Ugandan lifestyle amanya nze segawa morishid mwebale kulaba kugoberera mbozi zonna zonna zitubera tubateredeyo anti kasta zitonya sawa bili wano ku Ugandan lifestyle tuba tuguse ne program ya fe byansi reloaded ate ku lwokusatu tuba tuguse oba tutuuka ne program byansi gye byaggwera ku mulundi guneeno nonno eno show yeewuunyisa ate ya byewuunyo omwana yali amu maama w'olukwe anti baaliwo nga bapangapanga baagala ssente ez'amangu maama Aliet mwana we naziwa kossa ne kamya ogenda kulaba ekintabuli kale gwewe na wenna eyandyagadde okomentinga osobola osindika audio note ku 0701 kyenda mukaaga kaga munaana atano bbiri eri awo wansi naawe ateekateeka okudda Uganda osobola okukubako enamba oba osindikako message ku WhatsApp n'ogamba nti nteekateeka naye okudda Uganda nandyagadde mumpike ku kisaawe entebe tujja bbanga tukomyawo butereevu kale byonna bibeera wano ku lifestyle media buli kimu yekikwasaganya nonno kampani yagezze twasazeewo ne tugamba katuddize ku bantu kuteekamu mafuta ga 2 oba 15 nosobola okutuusa gy'olaga kyamaanyi nnyo ekyo kikolebwa oyo asiimye n'ogamba myaka 3 nga tukuba kino ekintu mutuufu kinene era kyamaanyi katusalewo tubatambuzeeko otuuke gy'olaga mu bitiibwa mu ssanyu kitegeeza nti atagenda kulaba oba atalaba tajja mmanyi eno kofa era kiri kwabo abalaba ky'ovaolaba twakitaddewo nti kya kaseera buseera kale sigenda lwawo ngenda kubanga mbatwala direct mu show yaffe eya leero so mwebale kulaba temuvaako Oriotia. Munanga no man, the way to you. Sibulungi, or maybe I say no. Aren't you now so you walk around while you go on to that? Yes, sir. Name nine, but then Namanagi could do good. Yes, I go on our limba. Which young uncle you tell your neighbor, Manga to Jack. Oh, Emele mtu watu ino jikuwa asaganya mpora mpora Solofu ne choku ya Mahinga chobe manyanti Nsimi nyo Wakubira kwa wano nawe Na kusinka na kuwange banga liwa dendene Munange nange nsanyu se Kula waku banga Banga liye na kuyitira mu No ofisi za waka denoja Nange munange nsanyu so kula waku Okay. I'm going to go to the house. Oh, kale, iyo mwana gwe nina kati ngo muto asemba yo. Okay. Ali miaka ngemi? Ali miaka nga 19. Mwana ya? Mwana ye naziwa. Naziwa. Mwana ye naziwa. Hey. Ikale. Na ye. Kati. Mwana oyu. Wetu tiyo wetuli mumbela, nizala mumbela kale wetyo. Ono ye kaika yo mwana gwe nina? Gwe nina kati mwisela vino na yenga nina wala wen nazala. Gwe nina ya wala wanga. Abana balala nina abana bala babiri abalenzi kati ono muwala yasemba yo obusatu ewambe bana basatu kati bali wa bafuna otya munnange anti embeera abana abo nalina akaweze emyaka 16 nenja nfumbirwa ku 16 gye nasookera okufumbirwa nga wali okyali munnange mumbeera bwetyo nga naawe era bwe nkugambye nti embeera egwena netukwata kati mumbeera bwetyo nenfumbirwa nsookewo omusajja wange nenfumbayo emyaka 10 kumi du nga sirinaayo mwana Ate ongambe olina abaana basatu. Anti nkujjira. Ate nzija nsumulula osuna. Kati nnindirira amunkubuye. Bwe nasooka nga nfumbirwa. Nemalayo emyaka 10 wa mwana wange. Saazaalayo. Kuyina buzibu ki? Ate nze namanya munnange. Nange saamanya.
nalabira aonga sizaddeyo mu myaka 10 era mu mbeera bwetyo omusajja nangoba ne twawukana kati nga ki ekikugobya butazaala butazaala tumageza kunoonya ku lubuto mu bifo ebyenjawulo yonna twabigezaako ne bigaana mwagendako mu kukozaako abo eddagalizo byonna twabikozesa kati ng'obuzibu buli ku ggwe saamanya oba bwali ku nze mu kiseera ekyo saabumanya kati munnange bwangoba nti tajja kusobola kubeera nange ensonga eyakugobya lwakuba wali tofunye lubuto mu myaka naye nga lyakugumiikiriza munnange era munnange yangumiikiriza naha kati olwo wakugoba otuukira wa olwo nembeerako ewa maama nembeerayo paka okutuusa ate lwe nafunawo omulala omwami okay. Kati gwe katona nnyo wabeera nono omusajja gwe wagezaako okunoonyaako bali mwana saagezaako munnange nali muntu mulungi ate ye yagezaako okunoonyaye yagezaako gw'okikakasa oti ye yali mutambuze nga mukyakaze naera nebali teyazaalayo kati ofuna omusajja kati nfuna omusajja omulala mbeera naye kaakati wayitawo emyezi 3 nga ndaba ndi lubuto nange nenkyewuunya oli walemeroza ono myezi 3 nga ndi lubuto mbeera olubuto nenjagala okutyamu naye nesitya olw'ensonga nti eri bwe nali ng'eri ew'omwami wange siina we nagenda walala tewabaligako saabaligako ekyo kyali kirungi kati nemmanyi osanga oli eyalinaki obuzibu awo wakitegeerera wenakitegeerera ne wavaayirayo teyasobola funisanabuli kati ne kati talina mwana talina nange nga tubeera awo nga nsooka nzaala omwana nazaala mulenzi gwe wasooka okuzaala n'owookubiri ne muzaala naye nga mulenzi omusajja kwegamba mwasiimagana ne mukwatagana twasiimagana ne tukwatagana mu mbeera bwetyo naye nga bw'omanyi eby'abantu yagenda yekyangakyanga mpola olwo empisa zo zitandise okukyuka empisa zo zitandise okukyuka ezo zaali tezikyuse era ezange tezakyuka yekyanga ki yekyanga nti ayagala kuwasa gwe yenta kuwasiza nga nanga mpasiza ekitegeeza yali mugagga nga alina kasente bwati era mu mbeera ng'amaka gageze nnyo nga mutuufu anoonya mukyala era tegaali manene lumuzime mulumu emu ate wagambye yali ayagala wasa mukazi mulamumwayo lumuemu kisoboka nange bwati bwe yakikola mwakazaala abaana babiri babiri ayagala wasa mukazi wakubiri kugamba wafuna musajja musiraamu kirabika oba naye ate teyali musiraamu bwenzi kati ng'amuzimbira ate oli mukazi naki akkiriza omwami okuba n'omukazi owookubiri munnange omwami olina okumuleka kuba naye aba muntu mukulu ebiseera ebyo sibino namuleka kuba yali muntu mukulu yeetegeerera ate enanyini maka yeesalirawo era omwemu ge maka ge maka era kubanga twalina lumu yaffe emu kitanda kimu abaana basula wansi ffe tusula ku kitanda bawe mbeera yakwetetenkanya mbeera nga bw'ogimanyi bw'ebeera y'okwetetenkanya nga temunaba nakubaako ekyo mwabadde kwezimba kitegeera munnange kasita nakkiriza n'aleeta omukyala we n'agamba nga bw'okkiriza kitegeeza tonjagala kwegamba gwe kasita yakugamba kweyo kyekyo n'omugamba nzikinako buzi ng'oyagala omukyala amuteekewaawo waka oba afunako wamuteeka amuzimbire amuzimbire niweka bakattaka naye ngaabaawo naye nga kituufu omwami wali omwagala nali mwagala naye nga sisobola mugaana kuba yali muntu kati omala omugamba ki ekyaddako mwemala omugamba n'agamba ekitegeeza tonjagala olwaki mbutomwagala nanti olwo nzikiriza
okumuleta kati wokiriza omwami ofuna omukazi owokubiri ye yakifuna mu nti tomwagala lwaki ng'agamba tomwagala anti singa nali mwagala sandikiriza muleete kati yali akigamba kugezesa oba yali agezesa oba yali ayagala nangaawe wekigusakimanya naye mukumukkiriza ye yasalawo nti simwagala era n'asalawo n'akolaki n'amuleeta kati wamuleeta ogamba omuleeta mbasi ngamuleeta awaka era ogambe mayina lumu nanti tunze jankubuulira mba ndi awo ng'ajja n'omuntu omukyala awaka olabaana mwabatwalako kumuloba nga webali nabo tebafuddeewo nange ngambaniriza omwami akukuluma tomwagala naye ekyo kituufu lwaki wali tobuba nobuba ati siko n'omugamba nze tobanga ttako kino nekino gwamala gakkiriza munange okuva mu buto bwange nze ezo zembeera zange tosika mugwa kubanga gye nnakulira twalina eddiini ey'obusiraamu ey'obuti twali balokole abalokole bakkiriza omusajja okufuna abakazi ababiri nanti engeri gy'obeera n'eddiini obeera tolina lujja kubanga eddiini erugga n'olujja naye ebakkiriza okuba n'omukazi owokubiri omukazi abeera omu kati lwakyabwe eba ddiini ki ng'ogaliza omusajja okugwa mu nsobi anti omusajja yali asazeewo ye ye nannyini maka ate muntu mukulu yalaba kyasawo kyayagala omuntu osobola mugana kyayagala kati onyinyonnyodde omukyala amuleeta ewaka aŋŋamba munnange nafunya njagala ng'olabika tonjagala ebbanga lyonna ly'omuzaidde abaana babiri mbu tomwagala ng'alaba olwo simwagala omukazi olwo amuleese ye omukazi naye era kimanyi nti gwe mukyala wa maka gwaleese oba yamugambira eyo saamanya naye kati mu nnyanjula nnyanjulira amuleese nti ndeese yabadde mweyo lumwemu ndeese anjagala ng'olabika tonjagala kati wuuno munno azze aba munno saawa eyo aba munnange nga ŋŋamba fumba emmere nfumbire amazzi ag'okunaaba omuwe n'emmere omwalire n'amangu ago omwalire munno yeba nimugamba kisoboka ky ate ogambye mwalina lumwemu mulumu omwalimu ebitanda ku bwange kwayagala mwalire nzenve wansule n'abaana wansi n'abaana bange nange nempulira nga si kirungi naye okikoze otya nti nze nkugambye toŋŋamba akandudde ku ddoboozi nange neŋŋonda munnange ate ng'omukyala ate obudde bwali buzibe sirina we nnaalagana njagala kuwulira waneeno kituufu obuliri wa bwala obuliri nabwala olw'ensonga okakasa nali saagala baana bange kumanya nti taata yaleese maama omulala ng'oyagala kwagamba ziba kiri kiraka njagala kavuvungano kabeerewo saagala kavuvungano kabeerewo abaana baleme okutegeera nti taata abaana kyebakula balabye nabo munnange kyebakula kati gwe mundabayo omukyalo yali akusinga obulungi owange ate yali ansinga naye bulijjo bagamba nti akusinga ku byagwolina kwegamba akigumira bugumira nekigumira oba n'embeera zazaali zikyuseemuko ng'omusajja otandisa omuboggolera okumwisa obubi saali mukazi mubi munnange ng'ate era ndi muntu mulamu nkwata mpola naye ndowooza olw'obukwata mpola bwange kyeyava njooga kati amuleeta nga bateekateeka kusulawo era baasula n'obuliri n'embwala ne beebaka bwebukya ku makya n'osula mu nnyumba nga tofunye mu kirowoozo kyokyanju nakutematema bantu abo nedda kuba nali saakikuliramu n'obaleka nembaleka ku buliri bwo nga togambye nti oba timwalina kasoba kuba mutuufu mba kuba mukazi awo simanyi nakumanya akabiri tekaaliwo kuba kumanali sisobola booja ekisonga tekiriwo okubasalaza nali era sibisobola byonna kubanga nalinayo ddiini naye era senga si teryalimu nandibaddeko kyenkola naye nnabaleka olw'abaana
Nanti abana. Nebyo mukazi naba chakirizo okujja maka gwo mukazi omulala. Owaye nako zino, enako zili abakazi tebali ngabangu, no lwalerera we bali. Kale yali bakonti ya misengi mitano. Naye mulumwemu. Mulumwemu. Nga tewali uko nakutia. Irani mmele nengi mufungira naye. Ebintu byo byogera oli serious. Sega wabyenjogera bituufu byaliyo. Mulumwemu. Mulumwemu ku kitanda kimu. Abaana babiri. Eye. Igoli wali ku kitanda. Wansi kumukeeka n'abaana bange. N'abaana bo. Ate munanga abaana basulanga kumukeeka. Omukazi nakkiriza osula mu maka ago ng'akimanyi ga mukyala mulala. Yajja amalidde. Osanga naye teyalina ennaku. Teyakulinako obuzibu bw'okubeerawo. Anti nzija. Era alabika bwaliwo kubanga gye byagenderanga bikwate byali birungi. Munnange nga nkeera ku makya nga nkwata nkumbi yange genda kulima. Omwami ng'alinako w'alaze. Bwe nkomawo. Wazuka n'ogenda. Ne ngenda nnima era bulijjo we nalinga nkikola. Nga ngenda nga nnima. Nga nnima oluyimbi lwange nga luwera. Nga nnyinyuka. Nsanga omwami akomyewo. Ambuuza atoovaawo. Kwanza munnaye nakedde ne ngenda nnima era nva mu nnimiro nga bulijjo. Nti munno alese omufumbidde ku mmere. Munno ono omugole omupya. Omugole omupya. Kwanza nedda se. Ekyenkya. Ekyenkya. Kwanza nedda. Saafumbi. Nti nga lwaki? Nga yekyanga. Kati mukyala ali eti. Ne wayandibadde nga si mukyala oyo. Ye omwami tewakeera nga mutuuka ku kyankya. Omwami yalyangawo bwe yalidde oluusi nga wabayalawo omuwogo yasuzeemu mu nju n'alya. Oba waliwo akenvu ng'akali oba kikajjo ng'akirya. Kati kolo tegyasulamu. Owange kirabika kolo tebyaliwo. Anti ebirwa biira birwa. Kirabika kolo tebyaliwo. Akubugamba lwaki munno tuwamufumbidde. Lwaki munno tuwamufumbidde kyankya. Teyalumirirwa abaana banene. Abaana olwotakyabalabawo oli ye muntu. Abaana nabo baaliwo. Ye ng'agamba. Kifo ky'ogamba lwaki tewafumbye kyankya. Oli ye yali ensonga. Aliko omu. Anti mugole. Munnaye amugamba saasobodde. Nti nga lwaki? Empi. Kwata. Kati ate wali okuba waali. Ankubye. Ye yali akuba. Kati awo musango kiwalo. Saafumbidde mukyala kyankya. Ankubye munnange olw'obusungu. Naye ng'emabegako yali akuba oba kyatandika butandika. Kyatandika kwoyo embeera amaze okuwasa munnaate nti alimu bwamugaso. Emabega ani ng'akuba ebiyita. Baby sweet biti. Byonna nga bw'obimanyi. Naye waneeno olwozivuddeko. Ayagala alaga maanyi. Alaga maanyi n'omukwani wange tegukyali. Oli ye mukyala. Munnange bwankuba. Nange saali mubi olw'obusungu. Yakubira ddala oba yali yakubya bulungi. Yankuba. N'omuntu ne bw'omukuba akayiiye era oba omukubye. Ate olaba kati bagamba omuntu ne bw'akugalulira ogalulira omuntu omukulu era oba omukubye yadde oba tomukubye. Era yankuba. Nga ngamba ate nnaakola ki? Nga ngenda nga nfumba. Nfumba mmere. Naye gwe atanyigako naawe. Kubuli kaseera kye bagambako ne bakugira bwe bati nga gw'okikola. Kati nguuyo bakubyamu buyi mbwate kati ne ngenda n'enfumba omanye omuntu bw'oba omugonvu era osigala oli mugonvu. Nfumba mmere nga ngimuwa. Naye olwaba okugimuwa weje. Omwami omukyala. Omukyala. Olwaba omuteera emmere bwe nti ku ssowaani ngimuwa. Yajinjiwa buyiyi mu maaso. Wali ofukamidde. Timusimanya mulimu obunzaali, simanya wagifumbye biki? Obunzaali bungi ye, n'agingira mu maaso. Nali efumbye matooke. Matooke nazi? N'ebinyeebwa. Katogo? N'akakuyiira? N'akanjiira. Mu feesi? Mu feesi. Ennyana mu maaso kira sinzaali n'alina obukoowu bw'okulima. Sinaba na kunaaba kalimiro. Akamera ako wasooka kakabulako baana bo oba wasooka kuwa mukyalo? Nasooka n'empa ku baana. Nagalawo omanye abaana bambi ejjala eri ebalumi essaawa zaali zigenze genze. Nensooka nembawo nembega nembawo eyaabwe. Nemmala nempa omwami. Kati ono muwa! Ye munnange yayiwa buyangira bulenzi. Nange olw'obusungu obungi. Nange ne mwambalira. Omugole otandisa ate omukuba. Obusungu. Jjukira omwami yankubye. Banjozi yamuleese. Nenkisiriikirira nembaleka.
ngeze nnimye obusungu nnimye nkoyi ate omwami angamba safu mpike mchala ebirala byonna nabikoze jjo ate sikedde kufumba emmere ngifumbya nkubye ngifumbye ngimuwadde ate ajinjira ngobobeera gwe nze ndaba olwawo n'okulwana kati olwo olwana n'omukyala wali omusobola ate era twepika nemukuba nange nankuba nemukuba nange nankuba abaana olwo baliwa siyinza kujjukira abaana gye baaliwa baali sayidi ki ekiseera omusungu we gukukwata ebisigadde tobiyinza nakubitegeera olwawo okuyirawo ati n'ositukirawo nekatwerige kujoga kwannabakikuno ate oli wange okuba omugole mugole bwe mukuba olw'enduulu n'omwami n'asituka ajja ajja nabaana ne bankuba omwami ono teyasooka kumanya kikibabadde teyabuuza yatuukira ku ggwe lwaki nkuba omugole nga tategedde na nsonga evudde ku ki ani mukyamu ani mutuufu ye yatuukira ku ggwe ng'asekula nga bonna banzikako nga bankuba bankuba munnange ngaŋŋamba nti wano nkola ki ekirabika wano sikyasobola nange nsibamu bwange n'abaana saabatwala nalekaawo dinako amaliriza okukuba owulya weekyaye osalawo otambule onobe mu bufunze okkirize mujja weyegazanyize mumaka sigalewo nali sinkyalina kyakkola nga mpulira mbikooye nga tewali mwangu naawe ate omugga ate waba kuwangudde jampitirirako nembaviira ensi y'ebiseera ebyo ngaali enyuma teyali nyangu n'afa kukola kukozi kajagalala omukazi ng'agenda kati bw'oba omukoyi ebyo byokolera kati otuuka onoba nga nnoba ngagenda ngenda ewaffe ngagenda ewa mama wange nga mbeera eyo mbeera eyo kati bwe mbeerayo saamanya nti nagenda n'olubuto olwono omwami omwana omuto mukubeerayo eyo n'omwami wo kyogamba nayo tewafunayo kowa tewafuluma mukuba saafulumaku nobajja si okyogera lwakubona nedda nedda segawa kyenkubulya ge mazima saafulumamuko naye nga bakwana baaliyo naye nali mukazi wa mazima ye omwami naye tewamulabako kikolwa ng'ogyeko ekyo saakiraba kyatandika butandisi oba oli awo bwe yatambulanga kubanga munnaye omuntu gwotambula naye buli kaseera era watuukira okuleeta omanya nti nebbali osanga yabeeranga nayo n'abala kati okizuula nti olina olubuto nkizuula nti ndina lubuto naŋŋamba nti ojja kudda namukubira essimu naŋŋamba kale ojja kudda naye ojja kwereeta ojja kwereeta olw'okuba ndi lubuto naye nenga nti asisobola kudda era saddayo saddayo olubuto olwo pulaninga lujjamu saalupulaningako kulujjamu nabeera nalwo mpaka lwe naluzaala myezi mwenda ngoli nalo oganye okuddayo saddayo abaana bo ngobawuliza ngaabaana bange mbawuliza lwaki bwe wabalekayo nali siina we mbaleeta obusobozi nali sibulina obw'abaana bonna naate nga kitaawe gyali mulamu amaze n'obuwasa nembalekayo olw'ennaku kubanga si omuntu abalekayo lwakwagala saabalekayo lwakwagala nabalekayo lwa nnaku olw'okuba nali sisobola kubeera nabo ne mugenzi kati omaze okuzaala bwemala okuzaala nembeerawaawo nembeerawo era mu nnaku nga bw'ogimanyi muozaala tebiba byangu ate mubazadde nabo obirabye ebyabazadde bakaluubiriza nembeerawo nembeerawo okutuusa lwe nnafunayo mukwano gwange naŋŋamba munnange wandyagadde okubaakoma okola omanya olina olubuto wuuyo owaŋŋangusa omwana omuzadde bakufunira omulimu sikuma emboozi baafunira omulimu kati afunidde omulimu mukwano gwange agunfunira andeeta oli wasoma ebyaki ogwomulimu gweyokufuna gwakubeera waka kulabirira waka wali tokuliiridde emyaka munnange ate ennaku nga yakusanze waliwo kyotakola nali nkuliridde naye nga mu biseera ebyo ng'era nina ogukola kubanga gwe gwali gulina okumbeezaawo n'omwana wange nga nzijanga andeeta
Ndeta kula bilida maka. Era wanu nsanze. Ngubo rudde wu. Eh ndudde wa banga deni. Ai. Muno mugana maka. Kitegezo badde okuba omwana wa banga ali muto. Paka neka kitegezo urabiride. Ndabiride banga deni. Kaligana maka gani? Amaka ga mwami kamya. Kamya. Musajja mukulu oba. Muvubuka kubanga naye yasikira masikire. Gari gachika. Bino bya busika. Makanga kufanana bulungi. Gari gala za debe. Aha. Kati ngole. Omwana wavaye mchalo wa mulekera. Omwana nali muleseye wa mama. Yeye nagenda okulaba ngajja kuononekera yo. Kupagala nzije naye mbere naye. Wano maka? Wano maka gano. Ambele kumpi. Kamya kidisganya nacho? Namusaba nakiriza. Mwami kamu. Namu kasuti ina buzivo. Kastavele ngatari ite loo mbele. Kati ye kamya wane eno? Mufumbo. Wano? Tisi wabela. Ajia buzi. Mwika jama na kungameka. Ajia mwono, urumu wichi. Na mara wiki sibiri, olumu na omwezi, kwa gamba jia kulaba mbele tambula. Kati haba asula wei wala. Kole yo mchibuga. Ya inayama keyo mchibuga. Kwa gamba wano ya sikira o. Kwa gamba nati ya gala wabere onge. Nati ya gala wabere onge nyumba, ijia kono oneka. Vitu vijia kono oneka. Atenga ye, milimu jejia kola, tijimu kiliza kujia kubela wano. Bulirunaku. Bulirunaku. Kati nga ina kubela, musafarize. Ngane ya manyiti ene awaka watambula. Kwekunde kao mbelewo, nga wenda bilirama. Katotio mwano kono neka? Mwleta, mbela na ye wano. Nekati wali? Hei wali. Abela wano? Hei, abela wano. Mwana mwana? Mwana mwana. Wangabe miaka kumina mwenda? Mbela na ye. Kati buzibu chi, obuli uo. Obuzibu obuli uo. Mnange naga dende wa. Nga wajia uo mchala. Nga ngamba nino wategede. Omwana uyo naziwa. Ave kumusajja wange. Hati wangami naziwa miaka kumina mwenda. Mnanga abana nawe ngomu manya abana. Abana sibangu. Ave kumwami we. Nendi agalo gamba ntina yoga ama wairiza. Na henga ya gamba. Ntidalo mwana ya galachi. Naziwa wa yugila kona ye. Naziwa nga we mbuza mama nti mama nze simu agalo msajia wa bampa yinza. Ni kutumanyi ntambulazi. Simanyi ntambulazi nange. Oba chitufu, oba si chitufu nange simanyi mnange. Yo mami kwa ya gala alabika kuhu. Ate mumanyi. Ngamba, uwe mkuogela. Oba kumuogela kuhu. Alabika kuhu. Ate. Siye mbele yawe sanyusa. Basajia bakuchara. Basajia bakuchara. Atenga yembera ne mwana onebomuga abana mwange temwagala abantu ba kuchalo bayina mbali mu mbera bwetyo ojja kubona abona nganze mama wowe nabona abana tebawulira omwavu je tabe na muzina na mukazi owange waliwe embera jyo tuyagaliza mwana wo nga nayo bajja kukola bafune sali simwagalize oyo mubera wo basatu mwami kamya kamyanga tubera wo babiri wano ne muwalawo kati muwalawo mutufu go mwetegereza enkeri kyali mweje nyaboza sikitufu nti ayizo baya galira omukazi omusajja owange ali abana tebyesigika nyizo muganira ngatakikola nyizo okugamba nti takikola nga kati yo mwana ali ku kisawa zino akola oba jesi ali kubeza wanasiwa kusimba mwana wange atanatandika kola nanti mbadde manya kyali agona mkula wakula bacha. Ne mwami mwami ani kamya. Mukisa kuya kuwa munene nnyo. Yapo mukisa munene nnyo. Kati ye yabitegeera ko. Ali tannabitegeera. Era saagala abitegeere kubanga wabitegeera. Biyinza okuvaamu eki biyinza okunviiramu obubi. Kubanga yangamba omwana bw'omuleeta kasita awe nga taleeta ki kachankala mkuchara. Kati huwa malabi manya. Tuchitufu. Mwinzo kubo msangu. Kati chitegeza. Gwenga kwa chicho ya galo tegeira. Mze inganzi. Ya chukurumi ya mtuwe. Njagala kutegeira umana dalo. Badala ya gala mkazi.
Chikulumi omutwe. Chikulumi omutwe kubange sayo na wachigo vive la bitufu. Osanga ni chifo chino nyizo chusuo. Ito chitofa tengo rudeo. Atenga rudeo. Katikotoro oza nga kukubela kao na ufuno msaji omula. Nika joya gata? Saga. Kubanga. Nenga ndabo chari. Mutoso ufuna yo. Mia msaji mia kansamu. Mgaga. Ne mubela mwena mbukadi wamo. Mbukadi wafi? Onabera unga to ina muntu akufa akulabye nawo jannafua awange bintu bizibu abasajja abavako kati muso ina abana basatu bo bali ababiri okyabawuliza bawasadda bakula ne bawasa bawasadda ati tata wawe nayo muwuliza naye gyali eyo kati kuli abasajja abivako No gamba kwewe yombeke. Ne wano tewe yombeke. Kambere ko wemba. Kobere ko mulimu. Bambi. Kale. Kanda be butyawe tunakwasaganya mu mwana uyu naziwa. Nayengo kwagala bakaba baba bajita bata. Bakaba sajja. Ba aha, uyitaba mukamu sajja. Aba mukamu kyala. Ba wa mukyala wa bandi. Kale. Yensonge yomunange. Je narudwa ngangu yita nkutegezeeko. Naziwa. Omusalide ku magezi. Naziwa yensonga. Kale, amagezi ngenda gakusalira. Bwe tofaayo. Bwa mugumu. Kale munango, ojja kuba onyambye. Kubanga saagala wano nveewo. Omwana omusajja oli yankumye. Kugamba omwana we yagala afune omusajja alabikako. Afune omusajja alabikako. Kale, ekyo kiwedde. 0 musambo zirem chenda mukaga nkaga munata no mubiri gowe nawe nateko atekateko ku de Uganda jo ino itako he ne tukomyao ne tukutwala mu district yonna jogendo okubera e obogenda singa na mama oba boyfriend fecho tugamba chitukola offer kasera busera kasaka gwako nyabagamba kati tukulozinze mwe bale mwe namwe naba nkubide ko mfunye bookings ezenjawulo ne tugenda batuzu kwasaganya emu kwemu emu kwemu kale soro kulaba nga tutukiriza empereza ya feje muri mpola mpola kalu singana mu kitundu cha feje kidako tulabe ate byagenda bitya